Akattamukago ye firimu gy'ogenda okulaba okuva mu Raiwas Movie Production. Yawandiikibwa era n'etendekebwa Pafra Richard Walakira. Abeno. Jana chikuda se. Han, jana chikude. Haliruda. Ali awakweli mu compound. Kani amulagiride wa? Alense mani. Akulabe. Sinza kulimba naye oba ndabi batandabye simanyi. Kati gwe tulabe akonkoni bwana ako wagende ebesagala mama awo wakule ate anayingira nga kusiga obukkiriza omuleka agende sagala mala kati wabanda mata chichi kasi wali muli takaiza na kukwatako kati wanda nako Nebempita tubayita owa anjira atulirako waneeno akonkoni bwana ako wagende owange asobola okuyingira nga tomukkiriza nze saagala mulaba muleke akonkoni bwana ako wanaagenda kati obadde okwikidde kasirwa kankwateko kifo kyokunkwata kasirwa siwazi kankusabibuula sake kati oba oyagawo singa nsaagala kundaba nkugambye muntu ali mu lujja ati wano waggulu kati genda omugambe siriiyo kugambe sagala mulaba mugambe siriiwo mama genda omugambe siriiwo kati ajjankole biki Banadede senso kola kaya mzo mwebali bo mwebali naye gwe gwoyagala okulaba taliyo ate taliiwo atya nga baŋŋambye nti mulwadde muyi tasobola kuva wansi alikuwuliri ekyo kituufu mulwadde naye agenzeko mu ddwaliro kakati waba agenze mu ddwaliro kamulindireko mu nnyumba awo ayi mu ddwaliro agenda kusulayo osobole okumulabako ng'akoavaawo naawe kamulindire mu ddwaliro ate munjunde muko kamulindireko wano mu nnyumba Dickson. Kyogamba mpisa ezo gyonna emirundi gwe ng'era towulira. Mbadde mpulira madamu ayi. Mbadde nkyatabula kajuzi. Oba naawe nkuleetereko. Gwese, ebintu oba bikwata oba tebikwata. Leero sigenda kubigondera. Madamu ayi, kyate mutawaana ki? Nga mbadde sinalabawo obuzibu bwonna ewaka ensangi zo. Sebo kati wavudde mu kummanyiira. Kati ate oyagala kutunda maka gange. Tagana. Obulwadde buba bulwadde. Obulwadde buba bulwadde. Talo. Kati oli otya. Munnange obulwadde buba bulwadde. Ettalo olwo walisanga waka. Walisanga mu kkubo n'olibuuka. Oba lyakutomerera wano waka. Oba lukaali.
Wese. Boyino okunsalirawo kiki nina okukola nekyo sirina kukola mu maka gange. Nawe ky'oteekako ku bbulooka bwo ssebo otunda makaago. Bituufu madamu Aisha oyagala kulonda wakaago. Ye. Nze nawulidde ebintu ebyo mu mazima gennyini. Nsooka ne ŋŋamba oba kiki oba bituufu oba weganga sibitege. Madamu Aisha kiki kutunza amakaago? Kiki? Olaba Madamu Aisha ene nyumba ojja kusooka ogitunulira akaseera kano ogirabe ng'ekintu ekitalimu. Nene nyumba nnene kintu kyavunaanyizibwa. Omukazi nga ggwe n'asonda ssente n'ateekawo amaka agafaanaganako bwe gati si kintu si kyangu. Tolowooza nti buli mukazi akisobola. Madamu Aisha ogiraba ng'ennyumba nti kintu kitono naye kino ekintu kinene Madamu Aisha. Omukazi wasondera ssente n'ateekawo ekizimbe bwe kiti kintu si kya. Ojja tunda ennyumba eno Madamu Aisha n'okugizaawo kigenda kufuukira ekintu ekizibu. Madamu Aisha tewanditunze makaago. Siraba nsonga lwaki wejjako ekintu kye wali oteeseewo. Toli mukulu nnyo okyali muto. Bwe bubanga obwakadaama bwakukolera n'osobola okufuna ssente n'oteekawo ennyumba wandiyagaliddemu ekyo. Si buli kadaama nti asobola okukola ekintu ekifaanaganako bwe kiti. Madamu Aisha tewali kikutunza makaago. Ndeka ngalabire ngakubeereremu kale gwoba ogamba nti onnaba kwagala nnyo kubeeramu kusulamu nagabera nze nja kubeerawo naye tugatunda. Bannange esimenya kumanya Madamu Aisha oyagala kutunda makaago? Ye ngatunda ate gago kuliko ekikumi kyo oyagala gatunda Madamu Aisha? Tombuuza leka ngatunde gaveewo gago. Madamu Aisha bw'oba oyagala kutunda makaago nga muli kyowulira kyoyagala Madamu Aisha njagala nkulabule. Kankulula ekintu kino Madamu Aisha mu mutima mulungi si mu mutima mubi. Baŋŋambye omuntu gw'oyagala okukolagana naye muyaaye. Madamu Aisha omuntu gw'oyagala okukolagana muyaaye mubbi mufere. Ojja kulowooza nti n'otunda makaago okufunamu ssente nakubaako kintu kirala kyoyagenda kukola naye agenda kukubba agenda kufera. Weegendereza. Lindako. Kyogamba toyina muntu yenna gwe walambuza ku maka gange. Madamu Aisha newankubadde oba nti ndi mufere oba ndi kyo oba ndi nga ono muloddoka ayinkoowe naye ate awo sikola kisituukawo Madamu Aisha siri muloddoka ayinkoowe. Nze ate ntandika okufera ndeeta abantu ntandika okubalambuza amakaago nga tunde. Madamu Aisha nze nange nawulidde nti oyagala kutunda naye kinumi omutwe muline nga Madamu Aisha kyakimutundiza ddala amaka ge yakola ge yapatikanira. Omuwala omuto atali muntu mukulu patuli muntu mukulu. Sente z'obwakadamu omuntu ozikolamu ekintu ekitegereka si kyangu naye gwe n'okikola ate otundewo. Leka olabireko ekyeyo kye walimu nti nabeera mu muzira nengubeeramu ebbanga lyonna kubatuula simanyi mubeera mu mizira mumanyi mubeera mu biki ne mwesabika mumanye nti obwakadaama nabukolamu kino ekintu. Nze Dickson ondaba nga bwe nkugambye nkiddamu kale lwakuba nti gwogera n'onyiiga nti wabaawo bino tuba nendeetawo waneeno ate nga sinze ngera bwe wasoosa kyogera nti nze bali jjajja Kaseegu ne jjajja Bambe baba bakoze eki be baba banga baba baze naye nga nze bondekera amakaago njaggalabirira njaggakuuma bulungi saagiramu kale these people again. This one was now this one. Hey, yes. Okay, mutusewa. I feel it again. How many times will I talk about marriage? Kati awo mu distance yo kandabe zenyinza ofunawo kandabe zeni nawo then mbasindikire mukoleki mufyoringe naye nabagamba mileage ever mubarenga amafuta daji gwe mukaso gwa dashboard eyo anyway kandabe kyokora kandabe zenyinza okufunawo wano tulabe mukwano pawo mitwala abiri ate kiki buzibu ki fuel bana bali ku transit fuel sente ntono nnyo zirinawo wano zirinawo naddala nga bintu bya business nasalawo okukwatagana naawe yaddala nga omanyi bw'oteekawo ofuna so zino ziwere mitwala abiri gawera mukwano yes so
let me see how I can handle this. Then bano kati bakafu mu kuzannyira ebinnauganda akatta mu kago okuva mu Rivals Movie Production.